Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe? Kyembasaba mugende mu maaso negyegattako. Olunaku olwaliro kati tutunuulira eddagala eryo liyitibwa kajjampuni. Kajjampuni y'oyo bw'atyo bw'afaanana. Kajjampuni abalina obukoola busatu nga bw'omulaba, ndowooza olaba. Kajjampuni bw'atyo bw'afaanana, obukoola butono nnyo, akulira wansi. Ebiseera ebisinga kajjampuni alina akamuli ka yellow, naye akamuli ako obudde bwe buwungeera ne buziba, akamuli keewumbako oba keebaka, ate bwe bukya omusana ne guvaayo, akamuli akaddamu keeta bulungi nnyo. Njagadde nakyo obeere ng'okitegeera. Ekirala, obusigo bwa kajjampuni bwe bukala bubwatuka, bumanyi okweyasamu bwokka ne bumansuka ne bumansula ensigo. Ky'oba olaba nti kajjampuni oyo mungi nnyo. Ate ekirala, amera buli w'asanze. Osobola omusanga ku kisenge waggulu, oba myala, oba emabbali w'emyala, mabbali w'ekkubo, mu luggya, mu paasikalamu, mu mayinjayinja. Kwegamba kajjampuni oyo amera kyenkana buli wamu, wamu ne mu lusuku ewagimu era atera okumerayo. Kajjampuni oyo nno ddagala, ddagala nnyo. Olw'omunnaffe eyamumbuuzizzaako, ngenda kuba nkubuulira. Kajjampuni ono okusookera ddala mulungi nnyo mu kujjanjaba amannyo nga gabadde gakuluma. Oyinza okuba n'erinnyo nga likuluma ng'oyo alikumazeeko emirembe, naye nga toyagala kulikuulamu. Kati erinnyo bwe liba likuluma, funa obukoola bwa kajjampuni oyo, beera ng'obuyengera mu ngalo. Bw'omala obuyenga, funa omunnyo, teekamu otunnyu nga tutini, beera ng'obuteeka mu kamwa ewali erinnyo erikuluma. Kwegamba otuzzi tuno otwa kajjampuni tugende ewali ekituli ky'erinnyo ekyo, erinnyo lijja kusirika bulungi nnyo. Kajjampuni mulungi nnyo mu kujjanjaba erinnyo eribeera liruma. N'ekirala, ensiri esobola okukuluma oba ekiwuka kyonna ne wazimba. Singa wabeera wazimbye ng'ekiwuka ekyo kyakakuluma bwekiti, tugeze ensolosozi, ensanafu, enkuyege, ensiri, webityo ebiwuka webityo singa bikuluma, yanguwa funa obukola bwa kajjampuni buyenge, siiga awo ewali ekikulumye, tewajja kuzimba, wajja kuba wakakkana mu bwangu. Olw'ensonga nti kajjampuni mulungi nnyo mu kuggyako obuzimbyezimbye ku lususu. N'ekirala, era abakyala ndowooza mukimanyi bulungi nti kajjampuni ono mulungi nnyo ku nsonga y'okufunza. Ofuna bulungi kajjampuni oyo, ofuna ng'awerako, n'oteeka otuzzi mu kantu n'oyengeramu kajjampuni oyo, omuyengeramu ddala n'omuyengeramu ddala. Bw'omala omuyenga, sengejja otuzzi otwo, n'oluvannyuma beera ng'otutawaaza mu bukyala bwo ng'otuyingiza munda. Tujja kukuyamba ku nsonga eyo y'okwefunza, okwekolako service. Kajjampuni afunza bulungi nnyo. Kajjampuni bw'atyo bw'afaanana. Kambaye WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okukunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1. Yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.